Mbaniriza nnyo neera mu kitundu kyaffe eky'olwaleero era mu ssuula ey'omunaana n'esogga ekibuga mu katabo kaffe Ssinga obadde ggwe. Nzijukira nti nga ntandika akatabo kano nabategeeza nti kagenda kuba ng'eddagala okunyiga ebiwundu ebyabatuusibwako obutabo bwe twasooka omwali Nkeesa lukya mpozi n'olugendo lw'obulamu, era ne mbasaba okuyitanga n'akatambaala ok'okusangula amaziga oluvannyuma lw'okuseka ekisukkiridde. N'essanyu okubategeeza nti mu butongole tulabika tuyingidde mu kuseka kuli kwennyini okutuufu kwe nabasuubiza, era atayagala kuseka onaatusonyiwa naye kirabika oteekeddwa. Munzikirize mbatuuseeko ebyaleero wabula mujjukire nti essuula eyayita w'otannava twagiwunzika munnaffe ebigezo by'ekyomusanvu abimaze era ng'ali mu kudda waabwe wakati mu kuzimbazimba ng'omuyiwe mw'eŋŋano. Katweyongereyo n'ekitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula ey'omunaana n'esogga ekibuga. Nga ntuuse ewaka mange yambuuza ebibuuzo bwe bibadde era namuddamu mbuusa abiri nga nkazalujja nti kuli kubadde kuzannya n'akwagala nga neerabidde nti ky'otannalya tokyesunga. Ng'amaze okumanya bino yantegeeza nga mwannyinaze omukulu eyali abeera ku kibuga bwe yali akubye essimu ennaku ntono emabega ng'ayagala ŋŋende mmalire ewuwo oluwummula olwali oluwanvu bwe lutyo. Maama mu kuŋŋamba bino yafaanana nga mbuuza oba nnali njagala, wabula kino kyalinga okubuuza nnamwandu oba bbaawe yafa, oba okubuuza nti waswa mwana wa Ssaalongo. Wabula nange saamuddamu na bigambo, naye bwe yalaba akamwenyumwenyu kange kali akaali kannantalabika n'amanyirawo nga nnali nakkiriza emboozi atandika ntandike. Yaddamu n'akubira muwala we amutegeeze bwe nnali neesunga obwesunze okugenda era ddala nga bwe gwali. Nze kituufu olwali okuwulira ekigambo kibuga ng'ate ne maayi yali yaŋŋamba nti yagenda mu kibuga, namanya nga gwe mukisa gwe nnali nkyasinze okufuna, anti nalowooza nti eky'okuddamu okumulabako kyali kiwedde okumwa, nga nsuubira nti oba oliawo ekibuga kiringa ekyalo kyaffe kino ndya busole, era nga nina n'essuubi tetuyinza n'okuba abaliraanwa. Enkeera olwo mwannyinaze yajja okunnona, wabula engeri gye yatuuka nga bugenze tetwasobola kugenderawo nga bwe yali agambye. Ekiro kyonna nasula ntudde nate, anti engeri guno gye gwali gugenda okubeera omulundi gwange ogusooka okugenda ku kibuga, buli lwe nassangawo omutwe ng'obwongo butandika okulowooza ku ebyo ebyalinga binnyumizibwa nti bye biri ku kibuga. Enkeera ebyayi twabinnyika mu nsuwa, kuba engeri mwannyinaze gye yali omusomesa ate ng'asomesa bibiina bya wansiko, bo baali tebannawummula, kale ng'alina okwanguwa dde ku mirimu gy'abakama be. Ewaka twavaawo tusimba kasooli, anti tewaali wala nnyo okutuuka ku kkubo eddene eryayisanga obugaali ne ppiki okusinga. Ppiki eyali ey'okutwongerayo gye twali ab'okulinnyira emmotoka tetwagiguumiikira bbanga ddene ng'etutuuseeko, era olwamala okulwamuziganya ebisale ne tugiwalampa ng'essanyu libula okunzita, anti n'emirundi gye nali nninnya ku ppiki nali ngibalira ku ngalo. Y'emmotoka twalinnya bbaasi gye nawulira bayita Kabandole ng'ekoma eri, era nze natuulira ddala ku ddirisa nsobole okugenda nga neetegereza gye ndaga. Nga tutuuse ku luguudo lwa koolaasi lwe nali sirabangako, nasooka kwebuuza muntu yali wankula ki ayinza okwanika emmwanyi mu luguudo wakati. Era okwebuuza kwange bwe nalaba kusussa okunnumya omutwe, ne nsalawo nkulandize mpaka ku mukulu wange, wabula ate ye yaseka busesi kye saasooka kumanya lwaki akikoze. wabula oluvannyuma lw'okutegeera
nange neesekerera. Ekirala ekyanneewuunyisa kwe kulaba emiti, ebitoogo n'ebimera ebirala nga biri ku misinde emiyitirivu ng'egy'emmotoka mwe twali, wabula ng'ate bidduka biva ffe gye twali tudda. Kino kyandowoozesa nti tetubanga gye twolekera eguddeyo nnabe, gw'ate ensonga kye yandireetedde ebimera okukweka enjala bityo nga gye biva teri mirerembe. Wabula ku luno mwannyinaze saamubuuza kuba nali nkimanyi nti naye agiraba, wabula nga ndaba si byaliko. Nga tuyingira mu kibuga twasanga enseregende z'emmotoka nga zitambula kasoobo ddala, era ku nsonga eno nalowooza nti osanga zaafudde oba ekitali ekyo ng'abazivuga be batamanyi, kubanga mwe twali omugoba waayo yali agireese kyenkana esaala busaazi. Wabula nga tuzituukiddeko ddala n'eyaffe yasala emisinde era ng'oluusi eyimirira namu. Okuva e Masaka okutuuka e Kampala olugendo lunene ddala, era abamu bamanyi n'okwebakira mu mmotoka, wabula nze najja amaaso nga kanudde bukere okwetegereza emiti egyaliko waya gye nali nsoose obusoosi. Naye oluvannyuma nagenda okuwulira ng'otulo tutandise okunnuma engeri gye nali mmaze ennaku nga mpunyako tuwunye. Anti mu nnaku z'ebigezo tewaali kwebaka, ate ne lwe nadda ewaka nasula mu kwesunga lugendo. Wabula engeri emmotoka gye yali etandise okutambula akasoobo, bye nali ndaba nabikoowa, era gye byaggweera ng'otulo twali tummanja tunsinzizza amaanyi. Naye engeri gye twali tuulayo akabanga akatono tutuuke, mwannyinaze yangolokosa kuba n'okuva emmotoka we yali egenda okututeeka twalina okutambulako okutuuka ewuwe. Emmotoka ng'etuuse, engeri mwannyinaze gye yali nga yatudde okuliraana akakuubo akaali kafuluma, yankoonako bukoonyi era ye n'afuluma. Mpozi nze mu kuzannyirira nali neesibye omusipi ate nga simanyi kugwesumulula. Nagenda okusituka nga guŋŋanya, nsikeesikeko nga wa, sigusimbye amannyo nno naye ng'olumako ky'eddiba eryereere, era nalaba buli gensala tegayamba kwe kumukoowoola nti, "Baaba jangu onnyambe enfa." Sirowooza nti ddoboozi lyange lye lyamukomyawo kuba yalwawo nga tajja, wabula ndowooza bwe yalaba sifuluma n'asalawo ajja alabe ogubadde, era yansanga ndi mu kusala magezi nduyite wansi, wabula ng'entuuyo nzisaza bibatu. Ng'amaze okuzza embeera mu nteeko twafuluma, nze kye natuuma Geyeena mu kaseera ako, ne tutambula nga tudda ku ludda olwali lwawukana ne lwe twali tujjiddeko. Ampuliriza, kankusabe onzikirize leero nsooke nkomeko wano n'ekitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula yaffe ey'omunaana n'esogga ekibuga. Mubeere bulungi, atakuumira mpeera abankuumire. Mweraba.